Omulabirizi wa North Buganda Field mu kanisa ya Advent David Semoge asaba government okuyamba ko kubana kigwanizi abatwala ebitali byabwe nga kati bawedde mu ensonyi bongedde n'okulumba amasinzizo olw'embeera eri mu ggwanga teewoomya nakabululu naddala ekibbattaka ekikudde ekyembe etataliza na taka lya makanisa makanisa gaffe mangi gali mu kutaataganyizibwa abantu omu abeeyagaliza bokka bino abyogedde ku mukolo gw'okutongoza obusumba bw'e Kakooge ng'ettwale nga bwawuliddwa ku ttwale ly'e Nakasongola eribadde eryawamu mu kanisa eno. Ekkanisa ya Katonda mu ttwalirino kyekuumenga kiyigengamu ate okyebuuzengako olunaku lwetabiddwako abakulembeza ab'enjawulo okuwali n'omubaka wa Nakasongola North Mutebi Wanzala asabye gavumenti okulooza ku balabirizi b'Abadivent nge bawe ebidduka okusobola okukola emirimu gya Katonda. Njagala kutwala mukisa guno ng'omubaka wa Parliament Vice Chairperson wa Seventh Adventist Parliamentary Association okusaba gavumenti ya Uganda eroze kubalabiriza obutandise wa North Buganda eroze kubalabiriza obutandise emitiyana abalabiriza abo bafune moroka zikapyata basobola kutambulira bakoro mulimu gwe kanisa. Omusumba Semogera sabye obusumba buno okwesigamenya ku Katonda mu buli kye bakola tubakubiriza okwesigamenya ku Katonda okwagala ennyo Katonda okumwewa n'okuganya omwoyo mutukuvu ne bwana mukulu w'ekigo kya St Jude Lukaya mukalungu Father Henry Kiganda abuliridde abakuuma ddembe nti bakulembeze Katonda abasobozesa okukola omulimu gwabwe mu ngeri etabakyayisa bantu abadde ayigiriza mu misa y'ekisiibo abakuuma ddembe mwe baweerereza n'okutona okw'enjawulo ng'akabonero ak'okwebonereza mu nnaku za Kalema. Bakulembeddwa amyuka omubaka wa gavumenti ya Kalungu Mariam Kagiga Mugisha n'atwala poliisi e Lukaya ASP Vianney Birungi abeekoze mu kwaya eyimbye misa. Father Kiganda ng'ayita mu muwolereza w'ekifo kino Yuda Tadeo abasabidde sala Katonda balungamye mulimu gwabwe. Okusaba Katonda abayambe mu mirimu gyammwe buli omu amanyi omulimu gwe Katonda abateremu obwangu abaweme omukisa gwe abayambe okubeerera mu bulungi okutuuka lwebalimalirizaamu. Father Kiganda ayambiddwako Father Joseyo kyakuwadde alambisa abakuuma ddembe n'abakulisitu bonna nti banywerere mu Katonda. Kibuno obudde bwe tulimu obw'ekisiibo bwe bw'okweyuna ekisa ky'omukama njagala twesabire twenna mu kitambiro kino omukama atuyambe tusalewo bulungi ekkubo lye tusazeewo okutambulira tulinywereremu. Abakuuma ddembe bano bakwasiza Father Kiganda ebirabo ne kavuwa 6,000 zigulwemu seminti. Mastula Navuga ne Ssennabuli abagala inaye bakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.